Yes, we're the freshest guys around town. We're the freshest niggas around town. Mwana, ebyabakazi twabivaako tuli mu nnongo ate mwana ennongo enyuma. Tuyina ennyimba empya ezifulumye. Actually, twata David empya bagiyita Why. Mangulida video shoot gye tuliko saawa eno. Saawa yonna naye ejja kuba etuuka. Nga tukironkinga mu magezi ndi ne muganda wange Genesis Skills anti kati y'ettaano okitegeera sawa yonna tuba tusumulula ebyakabi naye abawagezi mwebale tuwagira Big up on my family. Family yange njagala nnyo. Austin 11, Liz 12. Abasigadde bo ninga tabamanyi. Wakitegeera. Naye mwena tubaagala. Sure, mwena tubaagala. Yo, keep it logged in. Ba enemy baffe ketubawaayo mweyongero tuwalana nga bwe mutusitula waggulu. Kikyo? Naye next time tujja boogera amanya. Ate temuli bubi. Ba enemy muli bubi mujja tuwaye ku sente jeno sente ziri zinakuwadde dola zaffe bitaano ezo njagala tu woba enemy just comment ogenda kufuna dola 10 10 tubawe big up on yourself.